ape mchivi asobodo kubanga aweze miaka 12 obufumbo ya ape mchivi amumanyi mumanyi omusaji omuzanyi we mizanyo azanyi mizanyo ya filimu ya stage komediani MC ku mikoro mukozi wa bulango mutegesi wa bivuru akola ku radio oli wase bibiye bakola muzaji ya komediani mukozi wa bulango muzanyi wa filimu muzanyi wa katemba akola ku radio akulira TV aya TV program my friend media naye ajeto na buli kwachi kula chi achikwasaganya binji nyo byakwasaganya omukuru oyo asobodo kubanga celebrating emyaka 12 ne mukyala amanyikidwa nga Stella Mchibi abantu babanga baba bakulanye babaddewo era ndabyekawo omukyala Mariam Mutagire kwamaze ebbanga bazajja bombi nga mpostingire obako omugamba nti enviri niwe ziba zibakuzikuze tebalitingana nza kavaso kalimuli embala babweni muyakace nakeyambisa olunno abatamumanyi omukulu ono yali kukuzanya emizanyo mu 1997 omuzanyo ogwo ogumanyikiddwa nga Hopes of Fire bwe yazanya Kabaka Mwanga nga bwekuusa ku kubajulizi baffe abattibwa omuzanyo ogwo gwamututumula era teyadda mabega omulezi okubuza teyajja tukizanya onoloni taata we yali inginiya omugenzi Elias Semwogerere yali inginiya yayagala nnyo omwana abeere inginiya abe mukibize wale mwagaza wa inginiya nga taata nayabe mukibi oba inginiya nabugano kitegezo yava mu famire ngerigeri eneho weri kubanga bwatabuka ne kitaye ku bwainginiya kitawe yamuzindika mu Amerika gyababeera nozoli abana babagaga geno zo bwainginiya nagana ndikale obuganya jabu soma kumpaka mu Amerika nagenda mu Amerika busoma ne bwatuke ne kubana ne nyina nyina namusiniki nga nam oulira abana aduse mu Amerika nyina musetting dollar kwa de Uganda na de Uganda nade Uganda nagenda ku university Makerere pursuing music dance and drama ndozo la love jaina for comedy ne bitu bya filimu bino yagala dokwela star kitawe ya mali mbeze sasa tungana chimanyi ti omwana yakomogo ya sindika mu America era na bela mu vanyima kitawe agenda okufa nga wasomi yagane ebyo ebingo mchimbutu fungo msaki akiriza ndio mtaba ni asala okubela comedy yani wa mzanyi wa mzanyi twali chakola bwacho nani kukubanga kwata talent ye era lukubwenda mu lukumulenda chenda musafiri mweyo ya Hopes of Fire nga mwazanyiranga Kabaka Mwanga ku nsonga za majulizi filimu ya tendike wa msajja omu Irish film director omu Irish ama nikidwa nga filimu lali sako ne Charles Wayuyo ni wano guwaita mulekwa mumanyi Michael Wayuyo ni Charles mulekwa bebaso lukuma nga ba directinga filimu yeyo na ajizanya karakter ya Mwanga na ajia uruji nyo filimu yono tiyatunda nyo kubanga mwetu na kubuka nyo vya filimu na hiyo filimu ya kola nyo sente ila yatunda ila singa tuwali wabufu nga mazungu chile chetu singa bachili ya munda sente ziwele ya langa uchulila hiyo java tiyata mamigo kufuru azanya mbiza nyo meji ni mamali ya munda gile baba tuliko mjuka wikili furu yombi ya timu yomu jitegira bajio ni singa wa so baba dila sembi yonga wazanya kando lindo limbadenga mkamanyi mbuji baita le spotlight ndozo nifanyo kando ndo likagwa wa mwao nenga musajja ya musajja asingu kubo ulange Kampala obwaka tawi mubutege ya mwalanga ate wa bay musajja akulira TV musajja yungu ina program asingu kuulizibwa kumacha kaliso liso ya CBS yu tupajivako so yoyo mkuru tumu agaliza emyaka emirala mingi mumaze emyaka 12 musigaza 13 mucelebratinge silver jubilee miaka 25 sebo no munanga basajja babayo kati huyo musajja mfumo mulamba omwo wa Stella so byebyo nenga kyechukale tukwagaliza sebe okubera obulungi nabo mwe naba mukiriza muluza star mutegedde omukulu abe mchibi zewa semana nyo nyo kwa mtukubera.